Era amanya gange ndi meye Kawaala wano ndi musumba owa Healing Outreach Church era nga tukyali ko zoom mu biseera bino era tujja kubeera nga tubategeeza ku ground we tuli naye nga twebaza Katonda kubanga atuwadde ekisa ekirungi. Olwaleero tuyina ekyawandiikibwa kyaffe kigenda kuva mu Matayo 26. Naye ng'omutwe gwaffe guli nti kyandibadde kirungi era kirungi era kya muwendo okubeera nga tugabana ku ebyo Katonda byakoze ki byatukoledde. Oyinza okugamba nga tubigabana tutya, nfunye ki ekirabo kyange ng'ate nzira mu kigabana na muntu okugabana, okugaba, okusharinga mu luzungu, okugabangako oba okutegeeza ku bikulu Katonda byakukoledde. Oba bw'olabako awali ekirungi n'olabanga kikugasizza n'ogamba sijja kulya nzekka, naye kambeereko ne gwe ntegeeza, kambeereko ne gwe mpaako. Oba ofunye ekintu ekirungi n'ogamba nedda, awali wokka omukisa nze ku kino kye nfunyeeko kwe kumenyaamenyamu ate ne mpaako ne munnange. Naye waliwo ebigambo ebirungi bye twagala okugabana nga tulaba ekifaananyi kya Yesu. Nga tetunnagenda kusoma byawandiikibwa, tulaba nga Yesu yatambulanga ng'asaasaanya amawulire ki amalungi. Amawulire amalungi okuva eri kitaawe. Ebigambo bya Yesu binyuma nnyo era nga bwe tunaaba nga tetunnaba kugenda mu kyawandiikibwa ekyo tujja kumanya, tumanye Yesu yaani. Yesu ye mwana wa Katonda, Katonda ye yennyini gwe yatwewera. Tubadde bino ebireera tugabana omutwe gwe tulina omwezi guno ogw'omunaana gwego. Katonda yatulungamya n'agenda ng'atuwa mutwe ku mutwe, mutwe ku mutwe, era bwe tutuuka tubeera ne okusaba okw'ekiro buli nkomerero y'omwezi. Era bwe tuba tumaze okuyiga nga tumaze okuyiga omutwe ogwo nga guno gw'olaba nti kirungi nnyo omuntu yenna Katonda ng'akukoledde ebikulu ng'alina kyakubikulidde eky'amaanyi okubeera n'omutima ogulaga oba ogugaba ku ekyo oba oguyamba omuntu n'omugamba munnaye waategedde wali waliwo ke ekirungi. Okyo nno kituviiramu omukisa. Ng'era bwe tugenda okulaba mu kyawandiikibwa kino eky'26, tugenda kusoma ffenna ebigambo ebirala byonna tujja kubigabana wano wamu ebikula Bayibuli yo mu Matayo 26 okuva ku lunyiriri olw'6 n'okukkirira ku 13. Wuliriza bulungi, agamba bw'ati: naye Yesu bwe yali mu Besaniya mu nju ya Simoni omugenge, omukazi n'ajja gy'ali eyalina eccupa ey'amafuta ag'omugavu ag'omuwendo omungi ennyo, n'amufuka ku mutwe ng'atudde alya. Olw'omunaana lugambye bwe luti: naye abayigirizwa bwe baalaba ne banyiiga ne bagamba nti gafudde ki gano? Ago amafuta omukyala oyo yajja n'agafuka ku mutwe gwani gwa Yesu, kye baali babuuza ne bagamba gafudde ki gano? Olw'omwenda lugambye bwe luti: kubanga gano singa gatundiddwa gandivuddemu ebintu bingi okuwa abaavu. Gandivuddemu ebintu bingi okukola ki? Okuwa abaavu. Olw'ekkumi lugamba bwe luti, tuli mu Matayo 26 okuva ku lw'omukaaga okutuuka ku 13, kati ngenda ku layini ey'ekkumi tugogendere wamu. Naye Yesu bwe yategeera n'abagamba nti, munakuwaliza ki omukazi kubanga ankoze ekigambo ekirungi? 11 agambibwa ati mu Matayo 26 kati tuli ku 11, kubanga abaavu be muli nabo bulijjo. Oyo Yesu yayogera, naye temuli nange bulijjo. 12 neegamba nti, kubanga bw'afusa amafuta gano ku mubiri gwange anziraze okunziika. Oyo Yesu nno yayogera ebyo ebigambo. 13 neegamba bweti, Yesu ng'ayogera n'agamba, mazima mbagamba nti enjiri eno buli gyeneebuulirwanga mu nsi zonna n'ekyo omukazi ono ky'akoze kinaayogerwangako okumujjukira. Wuliriza ebigambo ebirungi ebiri mu Matayo 26
okuva ku lunyiriri olw'omukaaga okutuuka ku lunyiriri olw'ekkuminesatu. Tulabye nga Yesu ali mu Besaniya, mu maka ag'omusajja ayitibwa Simooni, omusajja omugenge. Naye kati wano obuuza, Yesu yandinonye ki mu nnyumba y'omugenge? Tulaba Yesu, omwana wa Katonda, ye yatambulanga ng'ayingira wonna. Era bino bye bifaananyi, kino kye kifaananyi kye tufuna, kye twagala okuyiga ku Yesu. Naye omuntu oyinza okuba ng'oli eyo n'ogamba, ye Yesu y'ani? Mutegeere. Yesu omwana wa Katonda, tulaba nti nga tetunnaba kugenda wano, katugende tuddeko emabega ku ggwe abadde emabega mu kuyigiriza kwaffe. Yesu omwana wa Katonda, Bayibuli gweyogerako mu Yokaana 3:16 nti laba, bwe yayagala ensi bw'ati Katonda n'okuwaayo n'awaayo omwana we omu yekka bw'ati, nga naye buli amukkiriza aleme okubula naye afuna obulamu obukatakola ki, obutaggwaawo. Oyo no ye Yesu. Naye ani yamuwaayo? Ye Katonda. Ye Katonda y'ani? Yo ye yatutonda. Era Bayibuli emutulaga mu Lubereberye essuula emu, ne tulaba Katonda. Katonda tumulaba tutya? Tumulaba okuva mu kigambo. Bayibuli egamba nti laba, waaliwo kigambo, kigambo n'abeerako awali Katonda, n'abeerako gye tulimu. Yokaana emu bw'agamba, kigambo n'abeera n'aba Katonda. Ky'ekigambo kino ky'olaba kye tugabaniramu. Ekigambo kyennyini kitulaga Katonda, era ye Katonda, kubanga ne mu kutonda ensi Katonda yayogera kigambo n'agamba wabeerewo ensi, wabeerewo ekitangaala, n'akyawula ku kizikiza, wabeerewo olukalu, n'alwawula ku mazzi. Oyo ne ye Katonda ng'atonda. Ye mutonzi waffe, ye yatutonda. Ye yatutonda atya? Yatutonda n'agamba, n'atonda Adamu. Bwe yatonda Adamu n'agamba nti atajja kusobola kubeera yekka. Bayibuli egamba mu Lubereberye essuula esooka nti n'amwebasa, n'amuggyamu ki? N'amuggyamu olubiriizi, oyo nno n'abeera nga yekaawa. N'abateeka mu lusuku Edeni. Eyo tugenzeyo tutegeere Katonda ono kyekigambo, era ky'ova olaba nti ekigambo kino geemaanyi ga Katonda, naye ate ye Katonda mwene. Kakati buli we tubeera mu kigambo kya Katonda, era nze kye nnina, kye nnafuna, era kye ndabamu omuwendo, ye Katonda mwene. Ky'ekigambo kino kyenva ngabana ku kirungi kye nnafuna, kubanga ky'ekigambo ekiwonya, ky'ekigambo ekirokola. Era Bayibuli ekyogerako mu Matayo 24 n'olunyiriri olw'14 yeyenjiri nti, n'enjiri eno ey'obwakabaka eneebuulirwa mu nsi zonna, mu mawanga gonna, olw'enkomerero n'eryoka ejja. Okiraba nti nno bino ebiseera twetaaga tugabane ku ekyo ekirungi Mukama kyatuwadde, enjiri tugibuulire. Bino ebiseera bya kubuulira njiri. Enjiri eyimiridde ku mazima n'omusingi ogw'obwakatonda. Enjiri g'emaanyi agalokola, agaleeta obulokozi. Enjiri g'emaanyi agawonya. Enjiri g'emaanyi agasumulula mu kigambo ekya Katonda. Ekigambo kyennyini nga Katonda bwe yakikozesa n'agamba wabeerewo, kitonda. Era ky'ekigambo kye ngabana kati naawe, ky'ekirungi kye nfunye mu bulamu, kyennyinza okuweeramu obujulizi ne ngamba leka ngabane ku kigambo kino. Kigambo kye tulina okugabana. Kigambo bwe tukyogera kitonzi, kitonda. Ekigambo kya Katonda geemaanyi. Bayibuli ekitugamba bulungi nti kigambo kitala, kisala, kirina obwogi bubiri, kiyitamu. Era bwe mba nga njogera ekigambo kino w'okirabira nga kirina amaanyi, ekigambo n'omuntu kyayogera obwogezi, ky'ova olaba teweetaaga bigambo bye tugamba nti bino ebigambo biri ebimalamu amaanyi. Weetaaga ebigambo ebisitula omutima gwo, kyekireeta obulamu. Era ekigambo kyennyini ky'owulira kye kigenda okuleetera amaanyi n'obulamu okubeera ng'okola by'osobola okukola. N'olwekyo weetaaga ekigambo ng'olwaleero kye tugabana, kyenzizza okugabanako naawe. Ky'ekirungi kye ndabye mu nsi, ky'ekirungi kye ndabye nti ne bwe tubeera nga tuli mu bino ebiseera ebitabuddetabudde buli omu, ebiseera ebireetesa entiisa, kye twetaaga okugabana y'enjiri. Bino by'ebiseera ekigambo kye tugabana olunaku olwaleero, nzizza okugabanako naawe okukuwa ekigambo, kubanga kye ndabye nti kye kirimu obulamu, kye kiyinza okutuyamba. Ekyo kye kiddukiro kyaffe.
na yene tufuna echo echo kulabirako echamanyi wano nga tulaba Yesu na ye yagendanga mu bifo ngagaba agamawulira amalungi ge yajja eri kitaawe ekigambo daba natuuka okuyingira mu nyumba y'omugenge ono omugenge Simon naye Bayibuli etugambye nti naye bw'abanga akyali mu nyumba ya Simon nti omukazi najja gyali eyalina echupa ng'erimu amafuta ag'omuwendo mungi ennyo n'amufuka ku mutwe ng'atudde alya. Laba omukyalo ono yandijewo amafuta ag'omuwendo mu chupa. Ekyo kitulaga nti omukyala yalina ekyamamuli. Oyinza omulaba omukyala nti yajjaate okufuna ekirowoozo bwe kityo n'ayitawo buyisi. Wano tewaliwo ekiŋŋambye nti yakonkona. Bayibuli egambye nti yayitawo buyisi n'ayingira Yesu yali alya n'amufuka amafuta ag'omuwendo ku mutwe. Ndaba omukyala omumalirivu. Ndaba omuntu atenyoma. Omukyala ono yandibadde mu kifaananyi ekiriŋŋanga oba ekyamalaaya naye yandituuse atya awali Yesu. Yandibadde omukyala anyomebwa atasaanira naye obumalirivu bwamusobozesa okutuuka wali ani awali Yesu. Kati oyinza okubeera eyo nga ggwe weenyooma n'ogamba nze nga nkoze ebibi bingi yenze ng'abantu bankazaako eryamalaaya ate era nga munnaye kyendi. Oyira oyinza okuba ng'omanyi ekyo ky'oli n'ogamba nti yenze bannaaye nga ndozeeroza abantu nga nze nkonjera abantu nga nze nnina ettima ng'ebikolwa eby'omubiri byanzijula kubanga mpulira n'ababuulizi nga babibuulirako naye nze nnyinza ntya okusembera awali Yesu. Excuse me. Naye labayo obumalirivu bw'omukyala ono. Tewaliwo ekiŋŋambye nti ono omukyala yali mutuukirivu kubanga Bayibuli ejjayo ekigambo nga bwe kibeera naye omukyala yamalirira n'ayitawo najja n'ekirowoozo eky'okugaba kw'ekyo kye yalina yajja n'eccupa erimu amafuta ag'omuwendo omungi n'agafuka ku mutwe gwa Yesu. Siraba nawo we yasabira Yesu nti Yesu oyinza okunzikiriza nfuka amafuta guno ku mutwe gwo. Yajja. Mukama atwetaaza obumalirivu. Obumalirivu butuwanguza. Buli lw'omalirira mu kintu kyonna kyonna ky'okola n'omalirira. Wano sirabyewo mukyalo ono gwe yeebuuzaako. Ebiseera ebisinga bwe tuba tulina ebintu bye tugenda okukola eby'omuwendo twebuuza ku bantu. Naye mu bantu be twebuuzaako oyinza okusangawo omu bw'ati n'akuwa ekikuwagira nti genda mu maaso oyina vision nnungi olina ekigendererwa kirungi. Abasinga ku abo abasatu oba mu ttiimu gy'olina ne bw'oyita ab'omukwano abakwetolodde abasinga bagamba ogenda kusobola ekyo. Naye nga nze sikulaba mu busobozi obwo kubanga omuntu bw'akulaba ebweru abantu batulabira bweru alabira ku kava naye nga tamanyi kiri mu kitabo okiwulira. Naye obumalirivu obwo ekyo ekiri munda mu ggwe kiragibwa bikolwa. Ekiri munda mu nze ebikolwa ebiri ebwo ebiraga ggwe. Ekiri munda mu ggwe kiragibwa kigambo ekiva mu ggwe. Ekiri munda mu ggwe ebikolwa bikiraga nnyo. Naye ng'ate ebigambo oluusi tubyogera naye nga ebikolwa tekuli. Naye ebikolwa biraga nnyo omukwano. Ebikolwa biraga nnyo ekigendererwa. Ebikolwa byo bye bigenda okulaga ekigendererwa lwaki okola ekyo ky'okola. Ebikolwa byo bye bigenda okulaga lwaki ddala otambula n'omuntu oyo. Ebikolwa byo bye biraga ekigendererwa ky'oba oweereza ddala Katonda mu mazima ne mu mwoyo oba oyinako etageti gy'oliko. Kale ebyawandiikibwa bino nga birungi abooluganda. Omukyala yamalirira teyeenyooma. Oyinza okubeera eyo nga ggwe weeraba ng'okoze ebibi bingi naye olunaku luno Yesu agamba nti malirira okusinziirako okumalirirako confidence gy'oyina mu ggwe obumalirivu bwo bwe bugenda okutuusa ku buwanguzi. Oyinza okuba waliwo ebintu bingi by'obadde opulaaninze ng'oyagala obikola naye bangi nnyo be weebuuzaako naye ekikwewuunyisa weebuuza ne kwabo abatalinaawo ne kye bakoze abatya n'okubeerako bye bakola. Okiwulidde kaakati omuntu alinga bw'atya agenda kukuyamba atya. Oyina okumalirira
Katonda bw'aba akuwadde ekyokukola, malirira weveemu otandike okukola ky'olina okukola. Mukama bw'aba akuyise, malirira yimuka otandike okutambuza ekigambo kya Katonda. Kubanga ebiro bino waliwo ennyonta nnyingi, abantu baagala okuwulira ekigambo kya Katonda ekivudde mu Bayibuli. Soma Bayibuli, yogera, kubanga ekigambo kya Katonda ge maanyi. Somera ddala ekyawandiikibwa nga bw'okiraba, yogera, ago ge maanyi. Togattako bibyo ebitali byo. Naye soma ekigambo kya Katonda, yogera nti kale Katonda bw'atyo bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we nga buli amukkiriza aleme okubula naye afune obulamu obutaggwaawo. Nti n'ebigambo bino eby'obwakabaka bigenda kubuulirwa amawanga gonna, enjiri erina okubuulirwa n'enkomerero n'eryoka ejja. Kakati ggwe bw'owulira ebigambo bwe biti olinda ki? Kubanga otudde. Otudde olowooza nti waliwo ababimanyo bibuulira okusinga ggwe. Naye ekyo ky'olina ekiringa akasigo akakaladaali, ekyo ekiri mu ggwe, amagezi agali mu ggwe, ebyo by'okola ebiri mu ggwe, ensi ebyetaaga, golokoka olunaku olwaleero ng'owulidde ebigambo bino, ogabe ku ekyo ekiri mu ggwe. Ky'ova olaba nti bulijjo bwe tuba tusheyaringa mu Timotheo awo waliwo ekyawandiikibwa ekigamba nti kale Katonda yatuyitira obutukuvu, yatutondera, yatuyitira ekigendererwa, yatuyitira obutukuvu olw'ekisa kya Yesu emirembe n'emirembe nga teginnabakola ki? Kubeerawo. Okiraba Mukama bw'aba yakuyitira ekigendererwa, kitegeeza nti olina kumulindirira ye n'oteeka obulamu bwo ku ye n'omugamba Mukama wampita kukola ki? Oyagala nkole ki? Okimanyi nti ebiseera byonna lwaki tutawaana, lwaki twekoloobezza, lwaki ebintu ebimu bitambula biyiika? Kubanga tulowoozezza nti ffe tulina amaanyi agasinga ki? Agasinga aga Katonda. Naye ye Mukama agamba nti mbuuza ebikwata ku mulimu gwange, ndagira, atugamba nakumulagira. Era ezo ze saala okukwe kusaba kwe tulina n'okukozesa. Ee Mukama wangamba nti ebikwata ku mulimu gwo nkulagire, ndi wano meyi. Nkulagira Mukama angenda okubuulira enjiri. Gwekola Mukama kubanga gwe kigambo ate ekigambo kye mbuulira. Nkusabye bino byonna nga mpita mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Period. Katonda bw'atyo bw'akola. Yogera mu bigambo ng'eddoboozi Katonda bw'alikuwadde. Gaba ku ekyo ekiri mu ggwe. Katonda akuwadde amagezi. Katonda yakutondera ekigendererwa. Bw'atyo bwe yakutonda, bw'atyo bwe yayagala olabike bw'otyo, otunule bw'otyo, naye n'akulungamu kye yakuteekamu ky'ayagala. Kubanga lwakigendererwa. Kasita onoomala ggwe mubuuze. Kyava atugamba mu ngero ssatu n'olunyiriri olw'omukaaga nti eŋŋendo zaffe tuziyiringisenga ku ye, naye anaatulaga ng'amakubo amatuufu. Oba oliawo eŋŋendo zo ggwe ozeekwatiddemu. Awo njagalawo nnyo kubanga ava ku lunyiriri olw'okutaano. Mungero tano, satu tano. Ntikale tumwesige ye. Ate tuleme kwesigama ku magezi gaffe. Kakati buli wenesigama ku magezi agange, ebintu nembikola mu ngeri yange. Kweko okwekolobya ng'abaana ba Isirayiri kwe beekolobya ennaku 40 nga tebatuuka. Oyinza okubeera nga byosiba bye biyiika. Naye ng'oli ku magezi go. Kubanga omanyi. Gwasooka ate gw'osembayo. Gwe mukyala asooka ate gw'osembayo. Gwe first lady ate gwe last lady. Naye Bayibuli etugamba nti Katonda ye Alpha ne Omega. Ye yasooka era ye nkomerero. Kati ekitegeeza nze ng'omuntu si nze nsooka era si nze nsembayo. Ne bwe mba ndi mu nsi ndiwo lwakisa kya Katonda. Ayagala tubimusindiikiririze, tubimuwe, tubimukwase. Ayagala tumujeemulukukire era bw'ayogera mu Petero ekisooka 4:7. Nti kale tujeemulukukire nga Katonda. Tulwane n'omulabe Sitaani naye anaakola ki? Anaatuddukanga. Ebyo byonna byonna byalagidde mu kigambo. Ayagala tubikole. Naye tunaabikola tutya? Nga twevuddemu. Twetaaga okwevaamu, twetaaga obumalirivu ng'obw'omukyala ono eyafuka amafuta ku mutwe gwa Yesu. Wuliriza bulungi. Agambye nti naye omukazi ono n'ajja gy'ali eyalina eccupa ey'amafuta ag'omugavu ag'omuwendo omungi ennyo n'agafuka ku mutwe gwa Yesu ng'atudde alya. Yesu atudde yeerira. Naye Yesu
alaba emitima gyaffe nga tetunnaba nakola bintu. Yesu yandibadde agaana omukyala ono naye yasigala ali mu ddembe lyalya, kubamu akafaananyi ng'olaba Yesu ali awo alya naye nga omukyala amufuseeko amafuta. Wuliriza olunyiriri oluddako wano olw'omunaana. Bayibuli egambye bwe nti naye abayigirizwa bwe baalaba ne banyiiga ne bagamba nti gafudde ki gano? Bano be bayigirizwa Yesu be yeeyitira yennyini baatambula nabo. Baalabamu embavu nga bayinza okukola naye omulimu. Obulamu bwaffe bwe butyo bwe butambula. Weetooloddwa abantu be weesiga era b'otambula nabo be bamanyi ebibyo. Bebakwasibwa n'ab'ensawo, bebamanyi akasente ko, bebamanyi ku pulaani yo. Naye kaakati omukyala ono azze n'akola ekikolwa ekyo n'afuka amafuta ku mutwe gwa Yesu ne Yesu tagaanye, naye bo obusungu bubakutte. Iyo nno y'ensi. Gw'oyinza okulowooza nti buli akwetoolodde ayagala ky'okola asanyuka nnyo ebyo byonna by'okoze. Ky'ova olaba ekyawandiikibwa kankozeeyo kiwandiike ngero 3:5. Mulimu ebigambo bingi nnyo. Ebigambo zimusanze oyo akola ki? Eyeesiga omuntu. Obulamu buno bukaluubiridde nnyo abantu. Butukaluubiriza nnyo buli lwe tuddira obulamu bwaffe bwonna ne twesiga abantu. Naye Katonda yalaba omuntu era ky'ova olaba nti bano bayigirizwa n'abaatambula nabo naye ategeera emitima gyabwe. Agitegeera ati awuliriza wano olw'omwenda. Kubanga gano singa gatundiddwa abayigirizwa baali bakyogera bakyayogera ne mu lw'omwenda naye olw'omunaana lugambye bwenu bano be yabayigiriza. Naye abayigirizwa bwe baalaba ne banyiiga ne bagamba nti gafudde ki gano? Kubanga gano singa gatundiddwa gandivuddemu ebintu bingi okuwa abaavu. Abo nno be bayigirizwa abatambula ne Yesu. Eyo yegundi gye balina ye ndowooza yaabwe. Naye sooka owuliriza olw'ekkumi ate tulabe kiki kye tuyigamu. Naye Yesu bwe yategeera n'abagamba nti munakuwaliza ki omukazi kubanga ankoze ekigambo ekirungi? Wano tuyigawo ebigambo bingi. Nkutegeezezza wali nti leka tuyige kino. Tolowooza nti buli agamba nti weebale oba nsanyuse nnyo oba olabika bulungi oba oli mukwano gwange oba w'oligwa wendigwa nti ekyo w'ekityo bwe kiri. Bano basajja baali ne Yesu naye tebaasanyuka ng'omukazi aleese amafuta ag'omugavu n'agafuka ku mutwe gwa Yesu. Naye ng'ate olaba Yesu agamba, Yesu yagamba yagamba mu 12 nti kubanga bw'afuse amafuta gano ku mubiri gwange anziraze okunziika. Naye waliwo munakuwaliza ki omukazi kubanga ankoze ekigambo ekirungi? Kitegeeza nti Yesu yakoonamu. Omukazi yakola ekigambo ekirungi. Omukazi yajjayo ekyupa ey'omugavu, ayinza n'okuba nga kyekyo ekirungi ekyebbeeyi ekyali mu nju ye, naye kye yajjayo n'ajja n'agabira Yesu. Omutwe gwaffe gugamba nti owooluganda oyinza okukwata ku kirungi ky'olina ky'owulira ky'oyagala ekitali kikadde. Ekitali ekyadiba ekibadde kikubwa enkuba ebweru naye n'okwatira ddala ku kirungi ekyo kye wafuna n'okigaba. Ebintu ebyo birungi nnyo okusiga ne mu kkanisa. N'olaba ng'oli mu kkanisa omusumba w'akola nga tolinda musumba gamba bane tuweeyo leero tugenda mu njiri gindi tujja kwetaaga okugenda ate tugenda kugaba ebintu. Omusajja n'abeera wali ng'alaajana era abamu ku bo banyiiga ng'abayigirizwa bwe banyiiga. Bangi nnyo mu kkanisa osanga ekibiina aye awa pasta awa mani o mami mama musumba naye nga omusumba n'amala ayimirira n'agamba abooluganda ekizimbe kino kitubanja twetaagayo ssente twagala oggula obutebe wano tebutumala twagala oggula ebyuma tugenda mu njiri. Omuntu yenna ayagala okuwagira omulimu gwa Mukama bannaaye twagala okuwagira abamu batokooterera era abamu bagamba omusajja ayagala ssente oyo omukazi oyo ayagala ensimbi. Naye omukyala ono yajjayo ku ekyo eky'omuwendo amafuta ag'omuwendo n'agaba ku kye yayina okuva mu nju ye. Yayina obumalirivu, yayina okwagala Yesu kubanga omuntu akwagala akuwa ekyebbeeyi atoolera ddala kiri kyayagala kyennyini. Lwaki bwe kityo bwe kiri? Bwe tulabira ddala ku nsibuko ey'obwakatonda, Katonda bwato bwe yayagala ensi mu Yokaana 3:16 n'okuwaayo n'awaayo omwana we omu yekka bw'ati Yesu
nga buli amukkiriza aleme okubula naye afune ki obulamu obutaggwaawo. Katonda yamanya nti kino kyekikolwa kyokka kyokka eky'okwagala ennyo omuntu okumugula nate okumuggyayo. Kubanga ku ntandikwa ya Adamu, Adamu bwe yamala okulemererwa n'ayonoona ne bakola ekibi ne Kawa, ate Katonda addamu n'agamba nti kampeeyo omwana wange ono asasule omutango ayiwe omusaayi guno gwe gugenda okubagula. Era nga buli amukkiriza tabula wabula afuna obulamu obutaggwaawo. Ebigambo bingi bye tugenda okubeera nga tuyiga, era singa tosubwa programs zino ofuna okutegeera Katonda. Kubanga kiki kyengezaako nange ogaba wano, wano nange ngaba kyennina. Feza ne zaabu sizirinaawo, naye njagala ngabe kyennina. Kyekigambo kya Katonda kyendabye nga kireeta obulamu. Ne mu biro bino ebya COVID, oba oli Riddawo, oba oli Masaka, oba oli Kongo, oba oli Mbalala, oba oli Mwaluwa, ekigambo kya Katonda ge maanyi. Era bw'ogolokokaawo ku buliri w'obadde gwe wennyini nga tonnaba nakkubira musumba n'ogamba, Mukama mpulidde ekigambo ge maanyi, njagala okuwona. Era omukyala agambye nti mu kigambo wano mu Bayibuli, oyina Bayibuli yaawo wagiterekaawo ejjudde enfuufu, gijjeeyo kati, gijjeeyo bikula. Agamba mu Isaaya 53 olunyiri olw'okutaano nti emiggo gya Yesu Kristo gye gyatuwonya dda, nti olw'ebiwundu Yesu bye yafumitibwa nti owonyezebwa. By his stripes we were healed. Owona kakati gwe vaayo fukamira, gamba nti mu linnya lya Yesu mpona. Kubanga bwe yayowa omusayi nze mpone. Yawaayo obulamu, Katonda yatuwa omwana n'atugula mu muwendo ffe tuwone. N'olwekyo lwaki mbeera wano nga nnumizibwa ono COVID? Mpona kaakati. Oyinza okubeerawo nga tolina na transport ekutwala eri musumba, oyinza okubeerawo nga tolina na simu data tolina, oyinza n'okuba nga n'essimu togirina, naye ky'olina kyokka kyekikuwonya. Ate oyinza n'okubeera kati nga tolina na Bayibuli, naye ekigambo ky'owulira, oba oli ku neighborhood nga ne TV togirina, naye obadde otambulatambulako n'olaba puroguraamu ng'enjiri ebuulirwa. Ekigambo kya Katonda ge maanyi. Ekigambo kya Katonda kasito kyatula n'akamwako n'ogamba nti nze mpona. Yatuwa obuyinza Yesu Kristo bwe yamala okuzuukira. Bayibuli egamba nti amaanyi ag'omwoyo omutukuvu gaazuukiza Yesu Kristo mu bafu. Aga amaanyi ago ge gakuzuukiza naawe okukuwonya. Era bw'oyatula n'ogamba n'akamwako nti mpona kaakano, gamba mu linnya lya Yesu Kristo mpona. Kubanga ekyo kyekyamutwaza ku musaalaba anfiirire n'ayiwa omusaayi gwe, nze bwe mmukkiriza nsonyiwa ebyonoono byange era bwe nsaba mpona. Haleluya. Ebigambo bino birungi. Era mu Yokaana, bw'onooba obikkudde Bayibuli mu Yokaana, Yesu atweyanjulira bulungi nnyo. N'agamba nze muzabbibu ogw'amazima ne Kitange ye mulimi. Era ettabi eritabala bibala alitemako omulimi Kitaawe Katonda. Naye ate Yesu agamba ye muzabbibu, ate ffe atuyita matabi. Bikkula Yokaana olabe ebigambo ebirungi, ffe atuyita matabi. Era aserengeta n'agamba 15 n'agamba nti buli ttabi eribala ebibala alirongoosa, naye eryo eritabala bibala alitemako. Era bagasuula ebweru, omusana gugaakako ne gakala ne gookebwa, eryo teribala. Naye ffe bwe tujja eri Yesu, bwe tujja eri Yesu y'omuzabbibu ogw'amazima nga ne Kitaawe ye mulimi, ne tubeera ffe tuli ttabi, ne tutandika okubala ebibala, ne tutandika okubala ebibala, Mukama atulongoosa bulongoosa, atwongerako bwengezi, ayongera kutulongoosa, ne tugenda ne tubuulira ebigambo. Kubanga ye enjiri eyina okubuulirwa nga bw'ayogedde mu Matayo 24 nti n'ebigambo bino eby'obwakabaka bigenda kutegeezebwa amawanga mu nsi zonna, n'enkomerero n'eryoka ejja. Bannayo ebigambo nga bingi.